Chamili so twetaddewo tugenda kuba nga tutambula abantu ba few individuals nze neba vice olusi ne kasalo buli kitundu nga tugenda tugaba ebintu ebyo. D'accord. Yeah. Wabo kwagala gama ntina amawulire gasasula kitono. Ku weekend omwami kana ya mugume yakoze embaga eri wafa akawombe k'essente okyogera kyose. Tumya kana mugume ngo mutunule engeri gye bamutumirizeemu ofuna omwana munamawulire akola ku TV endala wala abafaanagana kana mugume kutunula engeri gy'asomyemu n'omuwala gwadeetinga baapalira nga bakyali bato baagalana kati nti family zaabwe zombi nnungi zirina kasente media gyakoleramu erina sente kusasula sente bulungi y'omu ku baana bataludde mu industry era akedde kungu makya nakolako interview ne president Yoweri Museveni eyo achievement y'amaanyi okitegeera nti tosobola mugerezeganya n'omwana tugeze akola ku radio ng'akola ku namawulire tosobola mugerezeganya n'omwana akola ku TV yakatandika okusoma amawulire tebafaanagana kana mugume ali mu kiti kikye hosting a president n'omutuuza wali namubuza ebibuuzo kimu ku kimu nga tunakumala media emyaka 10 si kyangu so kana mugume nga ye ebintu bye abisanze ku source tabonyabonya nnyo kiryawo tabonyabonya nnyo ngaffe kubanga bazadde bamukolera entegeka kati ffe twetakulidde okutuuka kuno kyova ntyo n'embaga zaffe ziba nzibu okutuukiriza because nti mikwano gyaffe sawundi zaffe abatwetoolodde nabo beeyanga ffe ali akuwa emitwalo 10 n'akuwa ogera kutumya kana mugume abantu abasonze bagavana ba CEO ba ambassador ba MOP bani bantu bazitowa so kana mugume ye ekintu ki kati namu blessing ali mu time ye akikole tofunze nti na kimwe kize ko silver platter. Yes, because tabonye kumenya kubera mu media for quite a no kuandika application oganti njaga postinga ku president Museveni mu program ya chinzo kufali banga ne ye tabaze ne myaka 10 tejuwezi okuleka mukazi we yaliko ku TV ne myaka gija abaddemu azze na hostinga president Museveni nafuna amawulire agasoma frontline yabeerawo bayininga gye bamugumizeemu ekulagira nti waliwo omuntu amunekyalinga owenjawulo amuliko omufunzo ogamba alina abanene mabega alina omuntu amunekyalinga mu bufunza amuliko emabega mwetegereze ngaasoma amawulire mwetegereze engeri kyogamba yasinga ku NBS okusoma amawulire bonna natuka wotegera nti okampuni erina omuntu gwenekyalinga otuuka awantu ku posters olaba ebifaananyi gye babi angolingamu byanjawulo osegeera kati kana nomugumu otuna ekifaananyi kye mu bifaananyi byonna byonna okyera kistandinga out era omutuukirako n'amaaso alinga gaddagala asirwamu abantu abo banjawulo ekintu kyabikyo amabega kawagana nayogera ku nsonga ya Andrew ne Flavia over the weekend twabalabe nga bali bombi yanamwana big mention mufunze nti no Andrew Aswaziza abadde boogera si kapo yaswaziza abadde boogera bonna nti kapo ekigambo kitwa kapo ky'abantu babiri kikyansinga wena kunyonyola nti love si ya taatawo si ya maamawo love si ya abantu baganda bo bakujjawo mikwano gyo love ya yo na mukyalawo n'abaana bo bwokeranga ku makya ng'omuntu bwokeranga ku makya ng'omuntu n'ofuna ekizibu kyekimu toyina ku involvinga parties ezitali makaago so nze ku lwange bansanyusiza nyo kwanti okapo esitandinga ekyayimiriddewo ekyaliwo era baagala ekintu kyabwe kikoyinge mu maaso nze kuwege sibalina ku buzibu bagadde olunaku lwejjo Kamili gw'omumanyi nnyo tusinga akantu akamotoka ke bamuwadde sitanti okufukamira olwo nga gwe olaba nga kisaanidde naye Kamili talina kintu kyakola nga talina nsonga kyakikoze okitegeera talina ensonga kyakola talina ekintu kyakola nga talina ensonga kyakikoze Kamili emu ku basajja bakyasinze okubala amawulire era tukyabuliddwayo buli kimu gino dekeide gye tulimu erimu abaana bano abayimbi abapya simanyi olwa nakola batya okukeera ku motoka wadde bahandolinga showbiz ne bannamawulire okitegeera kyoba nti kati nabo batutwala mu kooti twegoba twagala kwegoba naye Kamili talina kintu kyakola nga talina ensonga lwakyakikoze yagambye tagala kuba munnungi era afukamidde kutola nti waliwo ensonga lwaki nti n'omuntu ayinza okukeera ku makyagoberera sitole eyo Kamili alinganga gavumenti obeegera kuba sitole efunayo ekintu kyeteekawaawo nebitali ekintu ekirala Kamili abala ebintu bye nga birina ekintu kino tebiri straightforward bigenda bibuzabuzawo ebiti nga analyst olaba nga tek yakoze abadde
kubanga big brand ndayo Africa miliye moto esana bawa chesana wakera kumachira kanti fude muno nakera kumachira Africa milira wala stories ebili mulimu eyekisiru nembamu eyekigezi nti omuntu wawasa wagira nno ng'ekibiina okitegera ojja kutumya nti afudde eriba mwadde motoka afukamidde kati ono ensitole ejja kuba terina maanyi nnyo okusinga ey'okufukamira kati kikinga nti eno dikoid okubuzaabuza emisitole kikinga nakera kumanya ngamba Yesu mutabani wa Jesus okitegera naye n'ensonga kinga Yesu mutabani wa Jesus otunula interview eyo yonna nali nvuma muntu omu nemanya yo nakera kumanya okukola mistake eyo akakatonda abantu bagenda kuba mu social media konze okubategerawo Yesu mutabani wa Jesus nemukagana nyo nemukatambuza nemutafa ku story yonna nga we yali kyebayita okuplaninga n'okutegeera baani boweereza ebintu olunaku lwejjo wafuddeyo omuvubuka amanyikiddwa nga Sekamano n'agamba nti palaso yabyukulira bebayita palaso bayita Kiza tumakiriza era we yakubirako Mukama Ivan n'alyoka muvuma ebigambo nga mutwalo ensonga eyo njogerako kinga gwayo music business omanyi palaso ye muntu gwe suspend asobola okubba oluyimba era palaso ye muntu bemanyi nganze nali nkozeeko naye mumanyi obusobozi bwe bwasobola okukola palaso ye muntu akyasinza okuba nga wanga ali stable emotionally asobola coming up oluyimba lwonna lweyagala so ebyokubba ennyimba kisoboka naye ate kubanga sikikola nga kintu kikulu nnyo because wabanga yalubba oluyimba luyiseewo luyisizaako omwaka mulamba yalubba wakita yajja ku lulimi yagamba nti yagezaako okwogera nabo mulungi kati omuntu gwe babyeko oluyimba ko lwennyini balubba wakubira emmeeza ojoga saga ya bread and butter ne nobody okitegera kati saga wezityo kati mama ebintu bimu omuntu bye bakola mu industry just kubeera relevant mawulire okitegera naye abavubuka bangi bavuddeyo nga bagamba palasa nze mumanyi nganze si gwe gusoose nkoze naye emirundi mingi nina ne project ngenda okukola naye manyi muwandiisi wa nnyimba mulungi but ng'omanyi art industry olina okukola ebintu bingi nnyo okubeera relevant towewunya nnyo okulaba nga omuntu oyamuplaginze kenyininyini tekikwewunyisa towewunya nnyo okulaba nti omuntu oyo basookera kumakya kubanga okuyiiya story osobola okuyiiya story eyo ng'omuntu abantu ne bagikiririzaamu ne bagibirivingiramu nebigwa naye Sekamano ayinza okuvaayo n'agamba nti gundi yanzibye ng'ate amanyikiddwa nnyo mu comedy Sekamano omulaba ng'otegedde nti comedian nti comedian naku ze baafuuka bakwekiki nabo bakwekisaizinga buli mbeera yali alinda kinze kibuzo kyembuza yali alinda ki luli ebbanga liryaliwo kkiriza mwaka mulamba yali alinda ki wakiti yavaawo kuolwo ng'akyalina n'ennyimba kuolwo ngamala mwaka watukusintiza omuntu wa bulijjo surprise bana mbadde sikisuubira mu so happy bana mawuli okujja ku video shoot yange it is make kigenda ku making someone yes okay no style oyina mutinya lyo mention is Aswaziza bafana yabuke nnono bwoyingira ate n'otandika nova ku nnono kati jukira waliwo emitemi egigenda okulaba music waffe omwana ng'ono gwe mbadde nyina mu video singa yayambala ng'ebya bafana kyandibadde tuwas kata list obikaabikako because music wo tagenda labibwa one class of people agenda kubeera mu lower upper and mid okitegera so that is why I come in this style ate nga omuyimbi abaana balina oteeka mu video balina okubeera decent nyigako naye at least omubiri teguli bweru if you see videos of where erinnya lyo mentionings abaana emibiri giri bweru kyenyamiza and I can't do that if I want my life, if I want my future to be fine because music bajja tuuka these people who are analyzing music bajja tuuka batandika okugamba oyina kyoli mu kumenyawo emite mito okusingira ddala abo abaana bali under 18 because ekyo kikirizibwa and above 18 okubiraba because oba muntu mukulu naye ate abato baleseewa because and you are inspiring what? You are inspiring younger generation
bano abakulu beerabidde nti kati bo balina okukola kye baagala tebakyalina kuyimbira baki tebakyalina kuyimbira generation eri wansi beerabidde bavudde ku nnono bagiyita kookoonya no script yange yanjawulo ne Spice Diana just kigambo bugambo kiri mu luyimba naye yange verse namba okitegeera zinango kookoonya baby okitegeera kati ate ye yateekamu it is just the word okitegeera so I didn't cop oluyimba just lwange now I got just a story from nga osobola okubeera mu bbaala n'olaba someone ng'azina akonkonya because bebavubuka ennaku zino ebiriko bwe mugenda mu bbaala y'ennyambala eriko ogenda n'olaba abaana ebyaddala n'ogenda ku social media there are some artists kale for example Lydia Jasmine gwe wamulaba nga postinze ekifaananyi what comes in your mind n'oba oli waka ku buliri kikyolowooza batukookonya abo abaana so that is where I got the story. Kasente no kutetenkanya bannange nobody investing but kyenyinza okugamba first of all sobola okwebaza tiimu yange nineebaza Monster okumbeererawo nineebaza n'omukyalo gwe bayita Kulthum mukyala yanjiriddewo nnyo omubiri bambi yampadde akasente akawerako to make this because kino ekintu guno guba mukolo omulamba siina kye nsobola muwa but I just appreciate her. Mpozi nga akirowooza ate tasa akirowooza because ndi mwana muto okusaidie ate Isima they are not in love. They are not in love. Choino manya Isima nzijukirako ne kaye ya mentioningako ensonga eno bagamba Isima takola nawe okimanyi omukyalo oli no simuinaamu interest sijja kwogera bwentyo naye mpozi yenga waba yagiyinamu but I just appreciate amaanyi gakoze ne friendship ogimaintaininga because of maintaining a friendship of journalists it is not easy. Namutuukiridde wemanyiyo I always get time ni mukyalirako si kiro misana nedda sijafuuka mwami Kulthum banaye mbambuserevu kyotegeza emito tegiriyo. I do good things for her because mbadde mu media nkola show with the big company ate mbadde mubeererawo mumbeereemu oba endala talina future no ngamba kusaidia Kulthum alina future mu ngeri ye ne kusaidia Kulthum talina future nga bino bye bamwogerako nti he's in love with Kulthum they are not. Muwolereza because buli atera nnyo okumbulira ebyamaanyi. Okay. No, right now I'm going to focus on social media because bw'osala nti what makes a star nti singa ebivulu ebiri someone bamujajingira ku kivulu ojjukira Big Fameka bwe yakuba Freedom City negaana ekyamuza wansi zo nti kataali brandinze n'akola kyalina okukola yatagetinga time enfu kati ekyo abantu bamujajinga nti he's not a star naye yali branding and has become a star. John Black anatagetinga time ye kati ebivulu bye bitumakinga ba star naye kati ebivulu eba tebiriiwo tulina okufokasinga ku ki tulina okufokasinga ku social media tomorrow just emyezi ebiri maaso tomanya muzeeyi ayinza otuta nga toyina ndongo ogenda kwogera ki sigenda gatta because kati mba ninga yerabidde oba olinga yerabidde maamawo wakuzaala nakufuugala someone na for example parents ne ba parents bo ne bakuweerera ate nobeera biro bakeyalinga amawulire ge ganfudde kino singa siri journalist with a big company singa temuli wano. Ngenda kubanga ye ne but I'm going to be different I'm going to be different ku style yo because style yo gimanyika right now be basajja abaze mu lockdown nekati naku zino tebakyayogera no ya tubisini toyina omulaba okitegeera kati ate ekizibu kyenti yajja n'eŋŋombo of which eŋŋombo zi expiringa eŋŋombo kati bwe zi expiringa
what is next kati so kuyimba ndo ngombo nyino kuyimba story ngeri kugwe eri kwa Ivan eri ku Lawrence eri ku Ronnie oisegera kati a style ezo tezisobola kukola chiku expiring. I want to build with like Crystal Panda nga wayimba at the same time a TV presenter ne different kuchakola kune kuchange musically. No, I chonchivumirira. It's a bit bad because omuyimbi bwokuba munamawulire ekuba eri kufuula stove olimenye. Omunamawulire agenda kunyiga tajja ku no bakumanyira terigulire B. Eti terigulire B nawo kimanyi. Egulire B lisobola okufuula someone. Kati omuyimbi bw'osala wotaki ng'omunamawulire enkya weerabidde. Where is your future? Neda sibyogera kubeera ku side yange, but I've experienced this. Omuyimbi okwatakinga munnamawulire nkivumirira because kati oba weerabidde kuba oli wayitamu ekyakumakinga star n'enkyo oba weerabidde what is next. Nkyo gyayita bannamawulire bakuignoring and what makes a star a journalist. Yes. Mukunja lwaki oli wano? Twaze mu kukookonya Ronnie Genius yabadde akookonya mu bya vidiyo. Ashutinze vidiyo ye leero. Kati gwe kyekikuleeseza gwe nga gw'omuntu? Yampisa obimanyi kati ayagala kuva mu mawulire ayingire endongo. Ate nze mbadde mugamba n'amawulire wandigasigaddemu kuba mwana oyo gaya ali ku low feet. Abayimbi bannamawulire abasinga balina olusosolo. Kasitala ba upcoming artist nti azze oyo aba talinawo kyamugamba okitegeera. Ate ng'oluusi ne ba upcoming artist nabo oluusi baba n'ensonga ensi gye bayeetaaga okuwulira. Naye olw'okuba nti aba upcoming ensi tennamutegeera omunnamawulire amugatta mu lukokola okitegeera. Kati eri gy'ovudde bakukubye lukokola ne munnamawulire alukukubye naye Ronnie tabadde mu wambeera ezo. Kyobalaba nsanyuse nnyo olw'okuba ayingidde endongo naye ate nenyiiga kubanga sisuubira nti anaabibalansinga byonna. Kati oyagala asigaleyo eri? Ajjeko neeno kubanga eddoboozi ly'eddungi Ronnie by the way wawulira oluyimba lwe tosobola nakkiriza nti ye yayimbye naye ate ng'ekituufu kiri nti ye yayimbye kitegeeza waliwo talenti endala tetusobola kukinyiigiramu kuba jjajja Godfrey yaba yabikola obeere ng'oli mu mawulire okisabula nnyo ng'ate neeno mu ndongo osobola otukuba era nze simanyi ono covid wanaggweramu ono muzeeyi Kaguta atute endongo simanyi weegenda kubeera kuba kakati baproducer bannamawulire abayi okitegeera bonna bayingidde endongo ate nga abaana bazze banyiivu kuba wawulira oluyimba lwa Ronnie Genius zinanga bw'okookoonya ebyaddala kuno kukookonyeza yali ategeeza ki? Alabika alina akawala akamukookonyeza n'afuna vibe kubeera wawulira oluyimba zinanga okookonya kookonya bum zinanga okookonya alabika akawala akamukookonyeza nago akansuulewo eŋŋoma tookabbe omuyimba baga mu abayimbi abakulukulu nyimbye bulungi osinga ye nnanyiniru sijja kulumba nange nnina olwange twatadde eŋŋoma bagyeta twatoba nnyo katwepankeko olwalwo ne sigenda kulubba. So Ronnie omwa magezi ki? Ronnie amagezi genyinza ekisookera ddala kyalina okumanya eno mu industry eno gyazeemu ey'ebidongo eri abasajja abakuba olukokola eri abakuba enkokola eri ab'amaviivi namaliri akukuba olukokola obeera okyetakula kiweewa n'akukuba eviivi ate kiweewa emyaka gy'ogiraba akukuba eviivi owulira ng'ekyuma naye ng'alinga ye atali wantalo yagenda kikola atya? Anti yes osobola obeeramu nga toli wantalo naye zo zikulumba osobola oba nga toli wa lutalo naye omuntu ajja kujja kukuba engolo okitegeera nga ate tolina kyomukoze ogezaako tegeera kye ŋŋamba naffe tetwali teriyo wantalo. That's what I can let you know. Tewaliwo muyimbi yatondebwa nga wantalo obeera wa mirembe ne bakujoogereza nnyo n'otuuka n'ogwa eddalu n'ogamba okuzaalibwa kuba kumu n'okufa kumu kankulumbemu naawe ompulire bwe bitewe biba. Agambye akasente ka vidiyo ajja ti ku lusuumu wamuzaati ono yamukwatiddeko n'amuwa kasente bwe tosuubirayo muno Ronnie yatega ekibatuuku ow'omusajja omanya wannamwandu Ronnie muvubuka anyirira manye endongo eyingiddemu abavubuka abanyirira ayinza noba teyatega kibatu omubanda n'amukubira n'amugamba yitayo ko tulabe naye ate era si kibi okitegeera si kibi kubanga alidde omuto afa n'alidde omukulu afa ali omukulu ofe okitegeera kati omuwagira yeeriire ekintu omuwagira emirundi 10 bano naawe abatototo era ate kwanoba mwe yajje vibe y'olwo oluyimba nga kyamukookonya dda no ate kuba yafuna otuwala buno obutototo sime bwe bayita basire queen bwakako ne kamukookonya kazze kawoza transport soko oleete enkoko nga gy'obeera enkoko gwe gy'ogenda okulya kati musajja wattu wabanga yafunyeyo abikutula abakulu bakutula mangu
kubanga byonna ababimanyi teyeemola naye buno bugasiya so akwatirawo era anywereza eddala tata tolabanga vidiyo eba eguddewo kati wadda mukana akato ate kaddamu kusikamu busisi bwetulaba mbu ku lusuumu abashuga mami koloni buzibu ki mu shuga mami lya shuga mami wona abalala bangi ababalya ne batoogera shuga mami kasaaba nga agattako kintu kasaaba oli kasaaba nga agattako tetwagala kunoonyereza nnyo lwaki omusiraamu yasiramuse lwaki omusiraamu alokoka omulaba alokose manyirawo ayagala kulya kanyama kati ebyo oba tolina binoonyereza aba yakutanyweze omulaba mu myaka 2 egijja mu maaso mu myaka 2 Roni omulaba wa Roni nasooka munyoma we yaŋŋambako nti agenda kuyimba naye we nawulidde tuni ye nenzikiriza nti n'emyaka emingi gwe gyoyogereramu mingi gwe muwe mu mwaka gumu eyo vidiyo muleka agikola tojja kuwulira endirimba e Kampala alaali topiki sitayiro nagiwulidde talina gwe yakopye naye waliwo bangi abagenda okufeesa topiki kasente ajja kufeesa yadyandula ajja feesaamuko gwe mulinde tomuwanyise nnyo bagenda kufeesa gwe togiwulidde engeri gyagituuzaamu tomuwulidde engeri composition nungi producer mulungi vidiyo tetunnamanya katugirinde emale kufuluma naye ng'ate nayo ndabye ekamera ze bakozesezza maanyi nsuubira something very impressive from that guy